bw'oba wakulira mu Buganda era nga wakuzibwa amaka amaganda, okimanyi bulungi nti twakula ffenna batugaana okutuula ku bintu eby'enjawulo n'okukola ebintu eby'enjawulo, si lwakuba muno baali tebatwagala, si lwakuba nti baali batugoba ku bintu ebyo, naye oboolyawo waliwo ensonga lwaki baali babitugaana. Olunaku olwaleero nzize nkubuulire ku nsonga lwaki abaana edda oba na buli kati mu byalo bakula babagaana okutuula ku binu, okuyimirira ku binu, ssaako n'okuzannyisa ebinu. Ekinu kye kimu ku bintu ebikozesebwa awaka okukola enva ssaako n'emmere. Okimanyi bulungi nti emmere oba enva kye kintu ekirina okubeera ekiyonjo nga tekinnaliibwa. Ebimu ku byakolebwanga ku kinu baatugaana nga okivuunika mu ttaka, baatugaana nga okituulako, nga batugamba nti bw'otuula ku kinu oba n'okituulamu towanvuwa. Nkakasa ffenna mu buto bwaffe twabeeranga tulina endowooza nti twagala tuwanvuwe nga tukuze, teri muntu yali ayagala kubeera mumpi ng'akuze. So baalina okuteekawo ekintu ekyo kyobawulira nga twandikyagadde nnyo mu bukulu ne bakitulemesa. Naye baatugambanga nti omusajja talina kulya mmere ya muntamu esigaddemu, ajja kugaana mmere ebirevu. So ku kinu baatugaananga okuvuunika ekinu mu ttaka lwa nsonga ya buyonjo. Teeberezamu singa wali ovuunisa ekinu mu ttaka, ettaka nerikigendamu ne bajja ne bakisekuliramu ebinyeebwa nga kiri mu ttaka, kubanga kizibu osanga ekinu nga kyozebwa n'amazzi. Kitegeeza enva ezo ziba zigenda kulumira. Bw'oteekamu mutere wa muwogo omukalu ubayita mutere omusekule, akawunga era kajja kulumira, oba okitegeera. Ekyokubiri baatugaananga okutuula ku kinu abaana abato. Okkiriziganya nange gwe yakulira ku kyalo awaabeeranga ekinu nti ku myaka emito twabeeranga n'empale enjulifu mu mpataanya oba ziyite ku butuuliro nga buyita bweru, abamu nga toba nazo yadde, toba na mpale. So mu mbeera eyo baatwewazanga nnyo okusiiga obukyafu ku kinu. Jjukira mu byalo oba edda tewaabangawo bikookooma biri standard oba tewaabeerangawo toilet papers, byabanga by'abantu bakulu ate ng'abaana abato babalagira okuvuga eggaali kyewandiise okukwekweya. So baagezaako okutangira abaana abato baleme okusiiga obukyafu ku kinu, kubanga ekinu kyavangamu emmere. Naye olw'okuba nti n'omwana omuto kyabanga kizibu mumumatiza nti tuula ku kinu ojja kisiiga obukyafu, baalina kumutiisa kya buwanvu, bagamba nti bw'otuula ku kinu tojja kuwanvuwa, bw'otuula ku kinu ojja kuyimpawa. Ebintu bingi engenda okujja mbabuulire lwaki byalinga bigaanibwa okutuula ku kinu, okutunga ekiro, okuluka ekibbo ekiro, bingi bingi. Nze kakuga Peter pale kubanga olaba yongedde osabusikwayibinga abantu mwongedde osabusikwayibinga nyongedde obbaagala, tugenda battambula mpola mpola, beera bulungi.